Bobi Wine yajjanga wano nze nampangisanga nga tuli mu nfuufu olunaku lw'eggulu bangaye yabadde wano naye nze nabadde ndi mu nkiiko zange endala nazze n'ennyonyi abantu ne bajja okunyaniriza wali ku nnyonyi kati olw'okuba abantu bamubuze he wanted to take advantage najja ku kisaawe ewali ennyonyi wabadde abantu abazze okukuŋŋaana olw'okulaba ennyonyi abantu be yazze nabo bonna abasinga baavudde mu bitundu birala yazze nabo okuva e Hoima mwamulabye ng'alina mmotoka nnyingi ne pikipiki abamu baavudde mu Bende abantu bawano abalabye Bobi Wine babadde bamulengera ku maduuka ng'alinga ekyapa kyovula abantu bamubuze kisaawe kibadde kikalu waneka kumiro kibadde kikalu yabuliddwa byayogera nze gwe yatutenga manifesto ye nze Bobi Wine sesimbye naawe munyoro opposition atinka kakumirano terimu kakumiro opposition teriyo lwebajjo bangambirege Bobi Wine abayiregana nanywe mbayiremu abwe emirimu mingi nyizirege n'ennyonyi na parkinga muli parkinga buli kaire abayira atayina programu egenda akisaa ekyo bwaba mugambira ali ennyonyi abantu baliyo mu tawuni bamazire kumubura yayiruka kugenda akisaa ennyonyi eba yetandikire kusimbura ngira kweyongerayo hati kunu opposition ya mananu teriyo ekisaawe mu kiboyirege kibaire kuoka ahambire abantu ababayiro mu katale igayaza hanu kakumiro na wayizire ugabo kuba bayiro wakatale betu abakakumiro babayire mu kusewura sente zavu bamurozirege keki hapa yajja kisita nawo cyali abantu ababayirege kisita barugire bukambu seri barugire cyakwazi na hano ababayirege ne batoka enyuma ye abamu barugirege Hoima abandi barugire mu Bende ero bwakagenzire abana babakwasira abo video ni bagarukayo mu Bende and so itwe government ya NRM tukujja kulenga okulorango kakati ekisanje ekiddako ndudde ngamba buulira nti mukimanyi bulungi government yatandika okwongeza emisaala egy'abasomesa nze naliko omusomesa nga tufuna emitwalo 17 ne batwongeza we nabuviiramu nga tufuna 32 nembeera ku bifo bino eby'obukulembeze saawa zino omusomesa asembayo okufuna esente entono kale gross afuna emitwalo 58 nga twatandikira wala abasomesa aba arts owekitiibwa president ne cabinet tukikolako naye twagamba tutongeze emisaala gy'abakozi bonna aba government in a phased manner simanyi bwe nkyogera mu Uganda mu mpalo yes mu bitundu and so twatandika ne twongeza aba science abasawo ba engineers bonna mulundi 1223 25 tutandika security tandikira ku rank ennene kati kuguno omwaka tugenda ku ranka paka wansi kubanga abakuuma ddembe nabo kintu kikulu nnyo n'abasomesa kintu kikulu nnyo bonna n'aba arts kakati bwe tumalaawo tujja kugenda nga tusosowaza mpola okusinziira ku nsawo ya gavumenti mukimanyi nti Uganda terina sente zimala ffenna mulundi gumu tulina okuzimba enguudo tulina okwongera amasannyalaze mu byalo tulina okulaba amalwaliro gammwe nga gazimbiddwa ate nago nga galimu eddagala bannayuganda ffe aba NRM tugendera ku manifesto nsiima wekitiibwa president olw'emirimu gy'akoze okuva lwe yajja mu buyinza ekisooka bannayuganda bamanyi we twali mu 1996 abantu baali bafa nga balina emyaka 43 obuwangaazi saawa zino tuli mu myaka 68 olwa services ezizeyongera okubeera obulungi waneka kumiro enguudo esinga za kolasi oluguudo olusigaddewo luli ku page 10 page 10 namba 3 page 10 namba 3 kuliko oluguudo
namba 3 kuliko oluguudo okuva e Nalweyo ekisiita Nkooko ne Kakumiro ate kuliko okuva Enkooko ogenda Entwetwe ne Masodde. Ekyo kikulu nnyo njagadde nkibalage nammwe ab'amawulire leeta akagundi kolabe waaw oleka tomatira bantu oyo bwino Baba TV mugiraba ng'oli waki tayari tewali kulanga kulala muzeeyi olwo oluguudo olubadde lusigadde nalwalutaddemu ffe aba NRM ekigendererwa kyaffe kyakulaakulanya eggwanga and so bannayuganda bannange n'ebitundu ebirala juzi nabadde Yumbe nga oluguudo batandise olukola koolasi muzeeyi ayina engeri gy'asosowaza enkulaakulana PDM ejagenda mu maaso agambye abakulembeze bambi etteeka libadde teribakkiriza kubeera mu PDM kaakati mwebali abantu 15 buli mwaka and so bwe tulaba abantu abajja okutaataaganya emirembe 2011 omukulu Besigye yajja wano n'atulangira enfuufu yajja yeekuba bw'ati essaati ng'atulangira enfuufu ne kati lwakuba nti tasobodde kujja singa zemu eno kampeyini ndowooza yaligambye Museveni beerawo netukwata ha nsonga nkaisa ensonga ekubanza eyo ebyentambula kurani tukendeza emihendo eyo kola business to reduce on the cost of doing business emihanda era a page 10 line namba ya 30 aro oluguudo lwaitu olukuruga Nalweyo Kisiita Nkooko kwika Kakumiro hano n'okuruga na namba 32 Nkooko Ntwetwe Masodde enguudo zino kintu kikulu muno ankulakulana ya hano nikyo okulolera hano Kakumiro abantu baitu bekambire takyali munju za bunyansi ate ennaku zino bakompitinga bakuvuganya kola nabone amabati gensenene nigakwamu ekyakabiri tukwenda kurora obuheereza obundi ne bwika abantu nkamarwaro mukimanyire nti police ya government egamba buli district etunge eirwale likoto hospital police ya government egamba buli isaza tutunge eirwalo erili stage ya kana muri bakusemereza abakazi police ya government egamba buli gombora ebemu eirwalo erya level ya kasatu tulinka Kakumiro eirwalo lya hospital tilikaizire batulire omuplan amasaza asatu agetwina amasaza abiri gaina center 4 isaza limu nabwera tukujyombeka arosieta ekombekebwa Army Brigade nuko naliyo eirwalo lya Kisiita liike haidara ya kana amarwaro aga health center 3 Kakumiro yora twina amagombora 24 amarwaro abiri already sente zimazire kuzoka bali aba Army Brigade bajja tandika gakora tusigaza amagombora asatu nago mu kisanja kinu tujja kulwana kurangafuna ebyenyegesa buli muruka gwina kuba ne somero ya primary tukyayina emiruka 16 jonka amiruka 10 amagombora agasi gaina kuba ne somero ya senior ebintu nkebyo nkwenda kuba nihiza abantu ba mukama ngo government yaitu ya NRM niyo yonke ina manifesto eri habintu betu kugonza ebyenkurakurana tukwenda isire erindi kuliteeka hantahyo maka abantu baitu batunge entahya nuko basobole kweyombunako ebichweka 3 mu Uganda yona abantu baitu bakyali ombunako so tukwenda nicho tuina program ka PDM tujajongero maiso kandi tulolengu na bebembezi president akaragira tubahereze emilioni 15 buli muruka ekyo kikujja mu bwangu abasomesa ababayire bali omukwediima nkwenda kubasiima bakakurugamu era amasomero gaitu gona gakora kandi na Kakumiro kuno amasomero gakaba ni gakora abantu ba Kakumiro
abantu ba Uganda ngonza kusiima Mukama Ruhanga abwekiro kino kandi nsiime abantu ba Kakumiro abo buhagizi baikaini bampa akuba no bampaire obusagiki natunga bendera ninywe mbandize kubeera nominated nyowe nyina bendera ya NRM bantu ba Mukama koko mbagambire ge o meeting ze tukani tukora ngo habwa NRM itwena abantu ba Mukama twina kusagike basi kubasiima abo busagiki mwampaire kusiima okitinisa president abo busagiki yampaire kubeera prime minister wa Uganda. Of course we are going to focus on constructing more tarmac roads, not only for Kakumiro but for the entire region and the entire country. We are going to focus on household income. You are aware we have our flagship program, the PDM. We are going to focus on household income. We want to uplift our people from poverty. We still have 33% of our population who are still trapped in poverty. And so our focus is going to be those people. We are also going to focus on service delivery. We are going to build more health centers, more schools, more hospitals. And you know, our policy is every district should have a hospital. So we are going to focus on constructing a hospital in the Kakumiro district because we don't have one. Every coast west should have a health center for. We are going to focus on that so that every coast west has a health center for. Where are we as far as Kakumiro is concerned? We have 3 coast wests. 2 have a health center for. We are currently constructing one, a theater at Kisita Health Center 3, which is going to be upgraded to a health center 4. Our policy is we have a health facility in every sub-county. In Kakumiro, we still have 5 sub-counties out of 24 without a health center 4. I mean a health center 3. Already 2 have been taken up. So we shall now struggle to make sure that the 3 which are remaining also get a health facility. Mukama abali, 1 for the gift of life and a gift of leadership. Today, I have been nominated to compete for the seat of woman member parliament for Kakumiro district. This is the seat which I'm occupying even now. I want to thank the people of Kakumiro for the support they have given me since. We had the NRM primaries recently, and I won overwhelmingly with 86%. In fact, 236 villages did not vote my opponents. They all got 0. I had 3 opponents. I had 3 other women who had stood on the same seat. I want to thank some of them who have not come back. I'm told the others may come back or may not. I don't know because I'm lucky they have nominated me first. And so we are going to use this opportunity to serve our people. In 2011, when I was nominated as a woman member of parliament representing the whole of Kibale district, we had no tarmac roads. Kakumiro was not yet there. As I speak now, Kakumiro is punctuated with a number of kilometers of tarmac roads. And in 2026 manifesto, we have another road on page 100 from Narweyo, Kisita, Nkoko up to Kakumiro. From Nkoko to Ntwetwe up to Masode. Masode is in Chankwazi district. And so, for us, the people of Kakumiro, we appreciate His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni. I appreciate him for having appointed me Prime Minister of the Republic of Uganda. A job I have done with distinction. I want to thank him